Chavula wachisi wachino wa waseru gachi kuba kubee migo kwa tia chikuwana. Tuwachi musuwa kubu sirigwe. Kakari ni kusasila tadamu kumbanyina. Tuwa kupangira pangizi seruga. Ugama mbu nusumanyi ba wangiri yangu wanakuwa mumpa. Umanyi, waliwa mumanyi nyo. Eh? Tekila ugena ngubu za abuza abantu ngo yagala kuyunga mwembozo kufuna irinya. Irinya lako lima kufuna mburunji. Oyu. Fefe na. Amina. Si mafuta ga mtu omu. Kano kekati. Anti bali bagala masinzo buroko abagana bintu bino kubyoge kati budo tunafuna chance kubanga tufaina tulumwa chimu America yatusaze ko buyambi lwachi. It is the final channel B in the Nongo. Lunaku olwalero katandikire ku mawulire. Naye tandikire wano kale katandikire kugano. Faibe Nassolo, ne kafe kusasira. Ebintu byatabuse. Faibe Nassolo, ye mchala wono, ye muganda wono, mchala Betty Mpologoma. Ye Betty Mpologoma. Anyirira, anyirira na yembu. Ho, mbu na yembu. Ho, kusasira agambye, wadibira kulujia, wololo. Chigambibwa. Faibe Nassolo no ye yagye yo obutambi bwonna yagye amawulire ndi mukwado gwe mfanfe gwe yafunira omusajja mbu yagwamu nakamotoka yakatunze bangambye zine motoka zebawa bana abakulu teweetaka na kuzimba mutima mpozi nga agitunze naye mpye ne motoka esobola kubeezaawo government yokka obanga wakola muko ku kasenta akawera service yokke kwabya amafuta gokka kalate obala loko down eno je tubadde mu myaka ebiri. Ngaba yimbi tebakola nyabula nyabula. Bajja kuba tebajja kusobola moto kazi no. Neka dolutalo luliwo. Kafe kusasira. Atabukide Faibe Nassolo agambo. Nkozeko nyo lugambo chikazi gwenga. Nkusirikiri debanga. Neka tiyesawa nerwaneko. Aga Faibe Nassolo. Nago gali yao. Kankuwa katambika no kawulide. Chavula wachisi wachino ba waseru gachi kuba kubee migo kwa tia chikuwana. Tuwachi musuwa kubu sirigwe. Kakari ni kusasila tadamu kumbanyina. Tuwa kupangira pangizi seruga. Ugama mbu nusumanyi ba wangiri yangu wanakuwa mumpa. Umanyi, waliwa mumanyi nyo. Eh? Tekila ugena ngubu za abuza abantu ngo yagala kuyunga mwembozo kufuna irinya. Irinya lako lima kufuna mburunji. Oyunge bigambo. Oyunge bigambo pita kuatagana. Tuwa mbuna chumanyi kwa deneji tineji umu. Wabula nsiche kumanyi kwenti wasilani nila kuruja. Va kuruja. Tuda mbuna ngubu njigala yaga kebigambo pita kuatagana. Tondamu kumbanyira gota mira mwala jowe chikumi. Oli mkopi wena we kubenja ulo. Wesi wakunze zendira njilo di mulamba ndi mumbeja. Ndi mulunzi wanche tunyo tuwa kula tunyo wa matanzi. Salo mba konga gwe. Tuwa kuyamba vyami. Neyo ulabate wakua tabana be waba. Connection fee za president mtuwala asatu. Ze waba bila ku Facebook page hiyo. Nibatu uko kuhunku watambo na wa connecti nze joli. Nalini kuhita mtu ne connecti ya kaba na abayimbiwe na aremo. Nga manyiti mwia ambaba na abayimbiwe na mwe. Taibe, deka kubila ungobu za abu za bantu. Tubali imba limba. Tewefula wakabi, tuena wakabi bolina. Na hile kila ukunya tonto. Kuba tonto alaika kusudi dalu. Mwudila. Bumali mwofisi mwajia. Nibaba gamba mwune ne munne tonde rwo mitu bimwale mutaliso kumpatika ko teyogeza bojja nga toyagala muntu muntu bato mwaga tumwogereza bojja bomwa jene babagamba nti no mumwale muweleza sente enamba gogamba wa communicating na abantu waito manyi namba yange okumwenda okubawe namba ya bafere bakubuza konti ze babanyi bakira mu namba zange tezilimu ne muntu ka mu office ne muswala okitegeera e mwaswala ne babagamba mbayambe mbatwale wa president. Nze sinze ntwala bantu wa president. Teka kunjogera ko ngo ginako omunyako obujja we no uliyango yogeza obujja. Ne batu ko kunkwata bonda ba connect nze joli. Nali nkuita muntu ne connect yaka abana abayimbi be na aremo. Nga manyiti muya ababa na abayimbi ba namwe. Nasimye ntumwe yagaleza mweka. Kakati ya chibi. Kati kulumirize. Tandi so kutunda ekirabo kyebaku. Ekirabo bakitunda. No limba lechaso ko kuyimba lwa feze ne beti mpologoma. Mubuzo liimba lwa soko kuimba sipe tuwa alumugavila zine beti pologo morugama nje. Njagala chimu mapenzi nga chetia nchia. Evi dada leka yo echo choka chenjo ya. Yani wada fila kafaso nikolo liimbo lwa mwleta mkwa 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 mkwa
Nina mukisa bukisa sidogo. Nina mukisa mubotofu sidogo. Nemu nangandobila unamuzo batoko. Mukisa bukisa munangu mtobila unayuguzi uja na uri yangu uja vumuta. Nola vanga yuguza futwa. Umutimu umubi uguenge. Bawo zambu nsima nsacha tatwa lukunku mulinga bogambe sai na itina kutwa lukunku muli wabayimbi na yeti mali kujudde gwe kenyine ogama ati wantwala wandeeta mukuyimba wandeeta ddi ire wani zomanje nava yabula banjogera ndi mukaka musiku ina kobojja ne ko ulitango ono yogera ngo kusungu kukuta ngo ina akasajja ku mutima kakuta ojira kujayo kabazi siku ina ako kubanga nze siwana na muntu gwensinga a sibola kuwana na mkwano. Okay, bintu bya kugaba bintu bya kufuna muongere yo katwe yongereyo Masaka ana yati Uganda neka ebintu bya yongana bantu bintu nyumira no yita mukama sabula baby Masaka baji wadde emotoke ezikizo omuliro nayi emotoke ezikizo omuliro buli omaga abye kino kirayika kibonerezo gavumenti kye wadde aba Masaka okulonda opposition emotoka nkadde oya akagwe ebigo bimeka ye emotoka gyoyinza okubira simu nemale sawa nya in fact emotoka ezikiriza muliro etasa muliro ezikiza muziki zenti ah tutuse ye emotoka nga bw'ogiraba mu kifaananyi kye kirabo Masaka kyefunye mu kisanja kino ekipya abe Masaka ah tubasabira bisima byerere Masaka ye wali ebijambiya Masaka kubeeri ku kibonerezo obachi obaffe tutayagala nkulaakulana naye weba yeye nkulaakulana fire brigade nkulaakulana fire brigade ekulaakulanye Masaka ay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 
kubange mbere gendo kudinira ya kwebereramu botabera mu bulamu bwo twali agenda bukubereramu tusabe nnyo Mukama Katonda atuyambe waleke kuba abo bafa kubanga mwaba ulide otatukwewa kwa kuba omwere Mukama yagenze okulaba nga byayogera temuli namutwala yaine mundu ze wali satu Bobi Wine aleta kasukari yaleta muliro aletira omuliro ndoza nanyini muliro yamulazeeko amina fe bannamasaka mwabe Kampala mutusaasire fe bannamasaka netugwamu n'ekitiibwa omuduumizi w'enkambi ekasijjagirwa waneewaffe wane Masaka n'akawangamula wakati mu kamera mu byambalo by'eggwanga ebyobujasi n'agamba bo oba beebaani oba kika kyekyo mbu bo tebeetegese kuwaayo obuyinza eri muntu mulala yenna okugyako Museveni yasobola abaayi lwaki batugerega nnyo bwe batyo nti naffe emyaka kati asatu mwena tewali yeetegeerera tewali asobola kuvaayo naye n'akulembera eggwanga lino obaani omujaasi mwaki kitegeeza omujaasi yalayira okukuuma eggwanga n'ebintu byamwo nga talaze sayidi sawa zino okuvaayo ng'agamba tetwetegese oba emmundu zaaka zikole ki zaake bonaati bamukuba bagamba mbwe mmundu zaake kati naatabo tugenda kufuuka banaatabo bagenda otukuba wano naye tusaba Omukama Katonda atuyambe abantu abalina endowooza ezo abalina ebirowoozo ebyo mu mitwe gyabwe ndowooza era bakomererwe kuba toyinza kudda ku bantu abakuze ebyasa bikyuka obudde bukyuka ate ekkolero ekyo obaomubulizi yatugamba nti buli kintu kirina akadde kaakyo oba abavubuka kati bagambye nti omulembe bulijjo gwe batugamba ogw'enkya gutuuse mutuwe tubawe anti abavubuka bajja kututomeza kati kyemalina wano waliwo abanyiize nemunyiige nemunyiigira mbunyiivu naffe bwe tulimu kuba naffe tuli banyiivu ensi yaffe evugiddwa edda kyennyumannyuma uganda bwe twandibadde fe abalina amasanyalaze ebiyiriro bimeka naye yuniti yammeka tanzania tegavanako gye nabadde ebiseera emyaka esatu gye njimaze tegavanako kyokka ffe tugatundayo ife abatunda agaffe gavaako kiro na misana abayira ebiyiriro ebimeka kati minisita omu yayimiridde n'agamba you think Museveni is going where do you think he is going yes yero akisibyogera mu luganda mulowooza Museveni alina gyalaga mulowooza alagawa amaze okwezuulira amafuta ge utelziu Museveni azaalibwa Bunyoro wano amafuta gaffe fenna amina si mafuta ga muntu omu kano kekadde anti baali baggala amasinzizo olw'okuba bagaana bintu bino kubyogera kati buli lwe tunaafuna kyansi kubanga ffenna tulumwa kimu amerika yatusazeeko obuyambi lwaki awo wetukyali father baba ebiseera ebyo ebiseera ebyo bya father baalina kampeyini ezo zandinyumye nnyo ekizibu kyokka kyali kya ssenyiga mukambwe nyabula senga tewaali ssenyiga mukambwe ku mulundi guno Uganda yandirabye kampeyini 2020-2021 tubadde tulaba zi kampeyini naye twandirabye ku kye bayita kampeyini kyetusaba 2026 etuuke nga bannaaye ssenyiga omukambwe agenze nga tuli mu nnomo tulabe ku kampeyini kuba
wako guwogo kampeini nguli guatu sala tewali wako kampeini kampeini za jula masasi tia gasi tituwa ulilanga na nsonga ngomundra waya kakunganya wantu eba na yewa pa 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 kama na chichi chichi kampeini zali scientific nyo niba father wali wale samani katulawe bidi abidi mumu kaga atolo ozeri wala katieno bidi abidi mugumu tulinde bidi abidi mumu kaga tusawe ula mboka hii tulabani anabela umweche chisera anaba bobi anabani kwa nevesi genda ulinde yako mieo ya gambe biyokulonda tabikiri zizamu na ipulani bidi ya jogela pulani bi ya kubi abana banupu kakukwata ni wagamba tubulide kupulani bi umusajia Omusajja yakomyewo natulaga pulani B nga yakufuwa wiso na kuwanika red card nga refu ingamba banayi pandi tugambide wo buli omwata andiko okuduka akole exercise yo bwa refari besigala likade chimenyo chimenyo na hebe sige eto namwe baze emyaka abiri naya esige yaleto kubo bose pichi te babo kubayo Mwana biyekeyo mtu afuwa red card nga wajiwa nikiraba. Sina balaba. Kola mauli dene. Tugamba liru kana zetu kendo kula wafuwa card. Tugamba kana. Kana atoko zotia. Ene biyebili ye masaka. Ye masaka. Doza tujireke na yao. Agugavu de masaka. Olutalo luli. Atene precious remi. Ene ne febe na solo precious remi ankute kumtu manyi lero kuchala ee lero kuchala kwa precious remi anyway nyongera kujukiza anda mawe kanuka bakutusi wako home connect properties uganda limited bakafulu wechitu kamrio estate enamba ze simu mbarangi de banga atera nja bagamba anti we kulakulanye ngokosa banafa ba home connect properties uganda limited wowo yagala ploti ya milioni 10 ngojirabi mwa home connect bagamba olete 5 batandikira ko nosasula ampole ekintu wo kisasulako otandika nawo okwekubirizanga bwo malayo zano gamba kazirinde ziwere 10 ziba ziwere 10 ate nofuna ebizibu nozitola ko dewano baba aye 5 Utani kukuwa yebirie muke nulabanga balance. Mbutufo soro kwe kula kulanya. Batuki li Kampala Road Mabirizi level 7. Na chizimbe chechaguri na okusite sukuwea. Hii. Opposite mapera. Waguru guru wano. Wafo mapayoni ya mula opposite. Ujo kusanga Mabirizi kompleksi. Chizimbe cha green. Chizimbe chilina tiles za green. Level 7. Ujo sanga Home Connect Properties Uganda Limited. Ateje nansa na kumastowa. Opportunity Bank Building wojo basanga level 2. Wojo kusanga aba Home Connect. Entamla ne banafe. Aba Tawabanik. Si tuwa. Tawabanik Tours and Travel Agency. Tawabanik Tours and Travel Agency. Kwata gana nabo. Bajia kula ambuza. Bajia kutuwa lemita wa mayanja. Bajia kufu ni lemirimu. Namba ze simo zirabye. Zikubeko. Obengo sobola nawe okubera ngo sanyukira munsi yo mukulambula obane emitala wa mayanja ate nokwefunira akalimu kasito kwatagana nabo ojja kubera osobola okumanya ebisingawo taobanik kube namba ze simu ezo gwayagala passport renewal ayagala okumanya kubyebwera accommodation bakubire bataobanik tours and travel agency tujja kubanga tutambula nabo buda final chano kuochali sijja kusukka wano na tutambole mpola mpola this is the final channel be in the know I'm out